Banange leero nazze nsabeko mbadde ndudde okusaba naye leero nzize nsabeko nsinzeko Katonda ya ekyakoze ki no like tubeera nnyo mu bintu ebyensi ne bitutwalira obudde but tulina okola ki okumanya nti Mukama Katonda naye ki tumufunira obudde ne tujja ne tusinza okitegeera ya kibi nnyo ddala kubanga Katonda ye buli kimu so olina okufuna obudde n'ojjako mu kyaki n'osaba ate nakusonyiwa n'ebibi byo cause tubeera mu bbaala 24/7 ne twerabira nti ne Katonda gyali okitegeera so olina okufuna ku budde tobeera nnyo ate mu zikefu simanyi biki ne kyaki gendayokko osabe the full figure like ebintu ebitalina makulu sibiwa budde kati full figure talina makulu that's it yeah no Biga itabangako mwami wange naliko ko mu luyimba lwa Biga nga nakatandika ebintu bya modeling bichi okitegeera so ne bajja ku agency je nalimu ne bampita mbere mu luyimba lwa Biga baluyita na dash okitegeera naye nga tabangako ki bawange naye mukazi we ya like na postingako post ngegamba oluyimba nti title yali bagita na dash so ne postinga ne ngamba na dash n'ebifaananyi byako yangamba bulungi nnyo muwala gwe toddamu nakweyita na dash kubanga yali akola ki ayimbira nze si ye gwe yali mukyala we gwe mumanyi mwenna ze siri mukyala we yes mukyala we mumumanyi ate kati oyagala tu waliyo omulala gw'omanyi gwe munoonyerezeeko mukyala wa Biga ayo ojja mutegeera oli yes just nze nakola posting omanya like posting ebifaananyi obadde n'omuyimbi ku video shoot no posting ebifaananyi by the way na yanvuma but namuleka bintu obirekera Katonda namwesonyiwa no nze nkugambye like oyina okuwa obudde Katonda sigamba nti nno obisinga amabaala ebbaala time ya bbaala neya Katonda eba ya Katonda yes so kati ofunayo ko time n'ogamba waye ndudde ogenda mu church naye kati kankole ki kangendeko mu church nsabe banange anyway nze saga nnyo kwogera ku bad black cause tali worth my time okitegeera naye nze kyemugamba ajjeko mu church asabe cause ebintu ebimu waliwo ebintu ebimu byakolaye nga byetaagisa ddeyo wa Katonda musonyiwe ebibi bye okitegeera n'abawala abalala abali eyo tubeera nnyo mu bbaala ne twemaliramu n'onya omwenge n'okola otya naye anyway tumanyi galigaba masanyu naye jja ne wa Katonda n'okola ki n'omugamba Katonda nakoze kino ne bwe kiti nsaba kunsonyiwa tuna nakusonyiwa